batandika okunoonyereza ku balikorapti yateekayo obuteesi ono keitale bamumenya embirizi naw ne bayingira mu ghost soldiers. You remember that case of ghost soldiers? Ekyali mu ghost soldiers nga baba bala manuali omuka omu nga tonaba kufuna musaala and they got those ghost soldiers bintu nibegenda mu trial keitale nababa movinga ne babatwala mu ura kati naw tugenze kweno unit jayogera ya revenue special taxes, whatever it is, it was there during the time of Fox Odoi's nabalala iyo unit yaliwo abo ye Uganda yakora pisinga etya where the smuggler was more powerful than the investigator. I know it for a fact. Wale isu zinyo tuwale tunonyeleza nga gomunonyeleza kwa atene wa mkuza gomecha nonyeleza yes is bazita che this the IT modernization project funded by DFID Britain ebisera bya Enbright omujuke wa mchala commissioner general nga deputy zake ne akabwai Allen Kajena was customs, she was the problem, but eventually she became the commissioner general nagoba zake nagoba akabwai Stephen Akabwai. He is OB chairman electoral commission, interim electoral commission, CA chairman, interim electoral commission. In other words, so I've seen all the levels. So that's what I'm asking you, whose agenda is this? Ani afumbye nyama, ani azibaze, ani abade aloza supu, aloza nyama, nohoja viwire, therefore we'll get to know enyama ya buzeti. Oba waliwo kurowozanti ya bifikini kawena. Na hivyo yu kwata kwata habana, bali kusupu, sibe wa complain ya katubo gamba. Kankudile, unanipuna mboze. Promesha na jana tuta atonda zengaba kuruba na ukusinka na kuwabo, kutagenda kugasa gwanga, songa atebo bogera chimunchi. Bana agendo kuveyo, nga uruwe chenkize chiyambe gwanga. Isawo. Waliwo amani ebyaliwo kizibu nnyo okumanya ebibeereyo nga kabineeti etudde kubanga ababaka ba ministers balayira ebirayiro by'okukuuma ebyama naye mukyala Miriam Matembe wakati mu kukuuma ebyama yatubulirako ku lusirika lwa kabineeti olumu olwatuula e Jinja bwe mbadde nga ngerageranya ebigambo bya Matembe n'olukiiko luno ndabye nga byawula kifo nti luno lutudde kyankwanzi nti luli lwatuulawa Jinja naye nga essence mu content naki lwe lumu kubanga naluli lwalimu abakozi ba gavumenti ba permanent secretaries ne ba minisita Matemba agamba nti yali amaze ebbanga nga alina ebintu ebikulu byalaba ebyobuli bw'enguzi ebintu ebitagenda bulungi ne president ebintu bye yali ayogera ebimu ngalaba tebigenda bulungi nagenda nabulirako minister Bidandisali. Minister Bidandisali kwe kumuwa amagezi tya ojagenda yo mukoleki omugambe omulabe kubanga ye Matemba agamba nti Bidandisali yali senior minister kuye kakati retreat eno bwetula Matembe nagenda ngagamba yate kakati Katonda ayambi president ngena musanga wali mubulire era nti president bwe yatuuka mukwogera kwe yavumirira nnyo abali b'enguzi n'okusingira ddala abakozi ba gavumenti ba permanent secretary abaliwaawo navumirira nnyo ba ministers nti tebamuyambye mu lutalo lwalimu n'agenda ng'anenya buli kitongole mu ggwanga kuba Matemba agamba nti yayogerera ebbanga eryawera era Matemba agamba nti navumirira everybody okujjako ye apart from himself nti naye ate mu kwogera yakwotinganga figa ezimu nga zaali nkyamu ne facts ezimu figures and facts nga nkyamu kati Matembe kwe kulowoleza ddala nti akaseera ke kano atuukirize kiri kye yayogera era president olwassa wansi akazindaalo nabagamba nti waliwo aboogera Matembe nawanika omukono era akazindaalo ne kamuweebwa namugamba ne Mr. President nze ndudde ebbanga nga nkunoonya era mbadde mmanyi nti ojja kumpa ansa ekisooka ekyo ekyabaminisita b'okunoonya nga tebakulaba nakyo kisaana ate kikome omuntu mala nti ebbanga egwanvu nga nze ndi minisita derafo yo assistant naye nga sikulabyeko kati nkusanze wano naye n'ekirala kakati nkulabye ebintu byonna mbadde nsuubira kumpa ansa naye naawe kati ompadde bibuuzo
kakati mu Uganda ansa ziva mwani oba nawe oli mukwe mulugunya nakunaku wala nakukungubaga kubanga matemba gama ti president yamaliriza okwogera kwengaga nti mbasaside bana Uganda mbasaside nine gwanga lya moba mulitwalawa kati nti matembe najayo nebwino natandika omubulira kino wachogera bwoti naye kyali kifu na kino wachogera bwoti naye tekyali kitufu kino kyali bwati Mr. President ndoza bino byetaago okukola ki okutereza kati nagamba n'abasajja bano ba permanent secretary boteeka ke emisango mujukira sente saleze yabuza ozijukira sente ezabulira kubya kutaga ozijukira sente kati nagena nga munyonyola no bujulizi waze nabo nga elegant in fact si bano ba permanent secretaries ne waliwo ba politician nabantu abamuli okumpi be bakola ki jukira nti matembe yali minister wa ethics nga ne kitongole cha IGG kiri mikono je nolwecho bino yali abiyogera nga abiyogerera mbuki mukumanya katimbu matembe agamba nti bange yali adirira Mwemu seveni ya mula gobu sungu, buwata la bangako. Mbwero lusiri kaluwa guwa, bliche ya yoge rangangagama. Mbana feba matembe. Mbana faba kozi matembe wa uliriza. Matembe na gama nti, ya sanu uka na uliranga guwao. Ateno ukutia na hati ya mbwa bantumanyi ni mamu kona konti wa ye. Vodu kawa na mulitu ni itiobula. Msa janga kunyigi debitali uo. Kati matembe na gama, mwiharaba ati denyo. Matembe chia vako ato emuna kweza diriranga litu itiewede. Na kwa ato obubwe, bufairo, buchi, na wandika ripoti, na gende wa mwami Museveni na mgamba tata. Nde kulide. Nde kulida tata. Kubanga ndabika na kunyiza nyo nyo nyo. Irani wabusungo, kunte redu wako kundambu laba. Ngolo alaba, wali waba mutambuli lako bano. Gundi beya gamba, vice president ku Kenya, tiba gende uwe ni babala na mapapali, na mapelage. Ngaba mutambuli lako. Kakati naga, nde kulide. Kuli, nawe, ole kulirotia. Nse che gamba, buonda bangandi mbantu webatio. Nenjo gere vitajia, ngonte miyako vote. Ngonte miyako vote. Vote, vote. Kakati buononte miyangako. Nse nja kubanga nkulavi. Kati buonabanga nkulavi, yoluvanyumanga nkuita ngobikolachi. Ngobimbu lila. Kati kwechitibuche wakola kwekunzi kakana komu maso gaba antubange. Namunga njati zenari, ndo goza. Ndi olese litu lititwe ya si. Ndi onjira nga vote. Matemba dayo talikulide. Waite miezi mitono ye na mugoba na mumuza nokutusa kati matembe taddanga mukulinya muchi mu ofisi yonna yonna so kati nzira iyo bobo isebanno nga naye bwe bana ayogera ku bigambo ogenda bakambuwalira obafule bafuke ngo musango nga gwe ne bobo yogedde byobulimba bali nakute myako we bade kakati ya makulu gali tuliti tewaba. Mwami Museveni, egwanga lino, yalifula antino yete. Yeteka mchifocha nanyini gwanga, abalala bakozi. Elata tusubira mu, tasubira mbantu balala magezi. Chofula babu wajia, atambula, yetambuza mungeri, abera bukasera asomesa, anyonyola, atereza, akalalifainga, kwe gamba. Bano bane ba minister bano, chinana mubana. Umanyabu wa minister wa president Museveni okola mu akasomero ka senior. Kwawera. Kwawera akasomero ka senior. Asokolo kwogera jebali nga talina megafoni. Obwo mukyalo kawera. Kawera buli kirasi ngeri mu abana asatu asatu we bate. Eh kawera aweza ka senior secondary school. Kakati. Talina cha bo. Kawera mu abana bwegatu. Bo. Bali nda senior one mpaka ku 4. Eh abiri ya abiri. Eto mumani ye mwa Museveni agamba ba minister buka tasubira minister mubuza nti lwaki mbuka asubira minister mubuzika mbuke buwanvu kisebo tula tabuza lwaki atula tabuza lwaki ntula mugamba sebo ntule wansi kutako bakatebe fetwali mu parliament yao omulundi ogumu mukyala wini chiza najja kola alternative speech, state of the nation speech. Neba nungi nyo. Na proposinga. Ebintu ebiri practical. Bitusobola okola nge gwanga. Olunaku olwo, abaka ba parliament bonna obuteesalamu. Neba gamba nti Winnie Chiza alese speech nungi nyo. Akoze bulungi ayanukudde ya President Museveni. Atuteereddewo speech biri. Tulonde eno, tulonde neno. Neba leta ekiteeso mu parliament. Tuleta ekiteeso. Ekyewaza Winnie Chiza. Okuleta speech nungi bweti mugatta bantu. Ngo opposition
netujimalako olunaku lulamba ekiteso netuchiisa fena mu parliament awatali kuwe salamu Kadaga baamuyita talinya namugandi Kadaga nyabu yegwegwegwegwe nti president yayogedde naye ekiteso ekyebaza kya wini waite naku satu nibateka wawa akakiiko mangu niba drafting a motion baji drafting na mu ofisi ya speaker tulete ekiteso ekyebaza president nti ate ye yasuse ne ku wini jiza ye yayogedde byakitalo nyo malika kumaliriza na numbers kave wondo era sebo okuvolwa kakati ekyo ekiteso abe n'alemu bano besooka kyesooke bagenda ne bakifuwipu omwaka nga president tannayogera naye nga nsaba omwaka guno nze mbandeeta ekiteso ekyo kyokubaza omukulembeze olwokwogera ebigambo ebyamagezi ngenda kudi weesa omufumbi olusirika luno abakulu bale beegeyamu era balowooza tunagenda ovaamu nga bamaze okubaga enteekateeka ezinaamalirawo ddala obuli ake mu ggwanga ekisooka bino byebyo wano wetuli kati webayita ebyobufuzi ebyokuwundiisa ate nga jeno Yoweri Kaguta Museveni ye kabaka w'ekisaawe ekyo afuna obudde n'aleeta empiki ejjawo ebiriwo one ye custodian w'enguzi atya mu lukiiko olwo lwa baminisita bw'olutunuulira ayinamu abantu beyazza nga bali convicted Alice Kaboyo Jim Muhwezi kubira ebyaga bifande byedde Jim was not convicted. He was censored by parliament. Okay, yes. Yeah. Naba umuza for some time. Era naba kumyao. Kati anyumya nti agenda kwata. Kunguzi. Mchifao wenyini wali echankwanzi. Ne akti yokutuwa la waba kulembeze bulibu anguzi. It's corruption. Ye mwenyini ja practicing au ya wambao. Eyo institute ya Uganda. Bajifula ye na aremu. Kakati bobanga ne woli wawamba obuwambi wawamba kuba nanse chawo toyinza mwete musaba kugenda toyinza banaye obudde nabutono obudde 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 ninabutono atereze mufumbiro tereza mukuru wange nti eyo national leadership institute national because seza lulimi lwekozesa era chagambi wanga si yae na nange bade mu abulanti baga si na choge mu lusoga si nare omula gwa se gumira le kare komsaja maroko nyenye mulesi mtu wa mulesi mtu wa kila mbazi teka mu lusoga independent to community amanya wega national leadership institute yes kale aha ajitegede abawuliriza batera okwawula enteekateeka yange ebigambo nti ne we bali bawambawo awo ekyankwanza it is supposed to be an institute for the whole country for every person era kyobaolaba nti omwagala w'abangi Kyagulanyi Robert Sentamu abasoga gwetweta ngobi ye olutaya lwongerayo bwe yalaba bino kwe kuteekawo national unity platform school of leadership kubanga ngolabye nti kiri bakiwambi yabayisiza ku police okongera okunyonyola obulungi aha kiche nkunyonyola mbyonna nti muna Uganda moro luchiko tosubira yo chonna eyo buli bwe bayiteze nchiko Jenom 7 abayise abantu abolubatu babere ku bibiye bave ku byabana Uganda era abayise ku bibiye si byabanansi kubanga ngaddi lwe yabayita ku byabanansi mu 2024 wabaddewo mu parliament eyabana babadde ba discussing a fusion of government merging of government agencies and parastatals okuva baliisa mu parliament eri kubate byaita mu parliament eno ndoza okutandika nti the whole merge it was a procrastination of the last parliament timweno parliament bajagenda nga bagata institutions ezenjawulo okusobola tekawo one work efficiency neno katinga ku budget eye sente za cost of emirimu je tukozesanga its duplication olwa lero okuva bayogere ekyo negulu yataddewo institution yendala negulu yat majinze wakalala akati akatono bonna buli attached ku budget ya kumuwa msolo ate buli attached ku budget ye gwanga naye ate buli sente bazifuna under the auspices of classified
tebinyonyolwa nabo buliyake buliyao classified expenditure aha kakati nofuna obuzibu nti amasiga agakola government mu parliament efugibwa omuntu asimbayo ali sanctioned by the international players takirizibwa ku representing Uganda ku kintu kyonna she's as dirty as she is tasobola kulipinga sanctuary legislative arm wantu wonna kati oina cabinet limu abantu alama bati bayinza okuba baba isaise ne mulimu abati abama bati musangote jiba singa ngane ba amulimu kubanga mulimu abama bati abagaza kale abali babyene basa oina mu cabinet oina mu abati abama bati abama bati oina mu cabinet yo mumwe nyini sente ziweredwa mweno cabinet waliwo minister wa microfinance yegatane mukyalawe ne batwala obumbi bubiri mukyalawe director era kati bonna gye bali eri empingu nga tazina lumabo abatwala sente z'omuwo omusolo alipoota yakoledde okunoonyeza ku kyagenda maaso ati yeyo nagyo ntute ndi naawe so tewabangawo lukungana lwekobano lwa Jeno Yoweri Kaguta Museveni ne luba kubi abanna Uganda luba kubibye ngo muntu Jeno Museveni yatwala amaje ga Uganda e Congo nga tetili sanctioned by parliament tuina wana abaka ba parliament basatu bakubulira oba it has even ever been rectified ne kiteko bako answered nti badamu ne bachi discussing amaje ga situka ne gagenda ne bagenda mu operation nga teri sanctioned by parliament abako ne banyo yachali kulwa bulungi bwa gwanga omulabo omukumire omukumire wala corruption abuse of power eyo corruption number 1 kati gwe buli bwote kawo kubaka bwokoze sedinisa toyinza gana wa kamoli ngole soluji gwe tata no ita mu dinisa ateno sango mwana nga ita mu kamoli oyinza okumukuba mwana ya mama nyinti you use alternative exits kakati akali bakendo ngayo balaba enkola nenzi ja yo government na ye speaking a too much kunesa yabajikoleramu wazanya ko kutamu egenda kakati kutamu egenda omuntu abatafayo kubyayonona usangu mwana abadatula mu kibina nga kumeza yenyini jakola kijamenya nenga ate kuliko ne muto wagendo kujja uchipainge chi kakati tuli ku bantu abanyaga obunyazi government eno eriko kati nti baliwo mu bumenyi bw'amateeka kati n'abalimu bali kugadibenga lyetaamu egenda obupi obuli mu parliament nga mwamira omushanira bwayogedde nti buli omu yali alowooza nti kati bagenda kubaka ababaka ba parliament abaatwala eza cooperative bali asatu mbana bonna bano bakibedi babamanyi the names are clear there is even a report in parliament itself wadabamba abajako you will not see action 164 billion obuwumbi kikumi nkaga mubuna ne bakutute ku muntu alina naganta anonya evidence kati bakutute ku muntu alina hearsay evidence era bakuletedde n'omusango omutone ennyo guli awo nti bagamba kwoli gwomanyi kitegeeza ababaka okutuula okutwala enjawulo ya 20% ku budget nga mu Uganda muyina 36 trillion zentufu budget eno gye batekawo mu 72 bifu tebiriiyo bayongeramu ezo tebiriiyo we realize about 29 trillion to 30 trillion ne tufuna mwezi ndala ze tufuna ne tujanga mu 39 42 trillion tovola babuli chintu cha government chikola olwalero tubadde tutambula mbadde mvuga ne mpita ku express ne nsanga abakyala abalongosa ku express bali under UNRA 6 months they have not been paid. You discussed with them? Yes. What about the camera? But the point is this. Onyumiza mukonabo. Nalabina bayonje kibuga mugombola yao mukuru we kibuga garaba bara miezi muenda. Nti bwe bakubulira this time round ababanya government che bakola. System ku district season nabo ogenda nobuza. Urama loteka yo musala. The system is down. Abantu tebaba sasudde. Na this was the last quarter
where every person akoze business ne yesobolera basubwe mutondo made ndio biogera simuli mugwa ba minister kubera mu field omuli mugwa bwe kubera ba minister era nagamba ngoli minister nobera ngomuli mugwa kubera minister aha ele chivude mukwe murugunya kwa ba minister kwa bagamba nacho be yakimugambye tiba minister be murugunya ntibano ba ps tiba ina sente ze baba wa kugenda kola supervision obo kulondola senzo transsindikano zikola zikola yes jukira wano buli muntu yenna kwegamba baganda bayina olugero oluganti muwogo akayira kuse boba wakamutandika wano ngenjala ekuluma olwawo muulira nti akawa olwawo muulira nibwo otandika muulira lwo nti okusera otandika muulira nti akawa Nema lu mwoga akawa. Benjara wewe kuruma. Ero utaandika. Tena kuruma. Buli ayogera ku corruption ali mu posturinga wano mu Uganda abakuse. Teri muntu yena ayogera ku corruption mu Uganda ngenjala. Ekyamuruma. Ekyamuruma. Era bamala okukutawe kati abantu bonna bakifudde nga kintu kya kutuzanyirako posturing. Nalabye wano Mr. Ochairap yadirira Ramadan Gowi yagenze nayo gera kweni BS wano wenyi nagamba we are fed up I am tired of this corruption kati yadagira bwati mpale eno najisika bwati nejeno ngate mtuka bulungi mtunulira ekabanda Ndewali kusonywa. Aha. Nga abana ba NBS lwaki batukola bubi ne baleta abantu abakuse. Yabadde nti atudde. Abakuse muwogo. Kati lwatandise okukaawa. Okukaawa. I'm fed up. Omanyi ensimbi za gavumenti bwe zitambula. Unabiona mbozi abimanyi. Ne bw'ozimba toyireti emukono. Nga district eyina okusasula. Teyina buyinza bukuwa ssente. Esindika ku Ministry ya Finance. Ministry ya Finance ye yesigaliza. EFT. Obuyinza bwonna obusasula omuntu yenna ayagala ensimbi y'omukozi wa government ensimbi ya government nibwe guba musala gwaffe gwa parliament ngogenze oba wanganda kayigwa ne kunobwa bagamba tusindise omwo kayogedde bali nayo bakiyita tu boba kwate pesa ne bagandi kale azifune nga gobitana ganti nange enzikiriza nga tanakiriza waffe ne basindike emirundi 10 kati musede zitatu so kubantu abanja we yagenze nga wabanja ku district baba mugamba tusasudde tumaze yiye genze finance ye kati gobi ye yaleseri egulire nti system kakati bwulirango wa finance agamba Uri la sebo. Gobera racho nugwe. Muri yango wa finance agamba. We are fed up. We are tired na skem pale bwati. Amaze kukuta mwogo. Bakikuru bya good witness. Katunonye above him yani. Nego ganti bali cyankwanze. Bana tena na kusaba sauna na chanisi. Yeah. Batusekerera bali. Mbade nkuraba ngo yogera bodi. Ere nizikiriziganya nawe. Nti bino bya posturing. Teri muntu ayinza kubba nsimbi wa za government ngomu owa finance tamanyi ne baba kaba mwa bakutte kubanga payment wanje baba kaba mu finance akufira awo ngenda kujjawo baba kutte payment season na zifuluma mu finance kubanga batu batunonya accountability nti to yeno jo yagala bakusasule esomero lino jo yagala bakusasule eriyerwe gula primary school walizimba bulungi minister agenda supervising omukuru namuga nti kile bila na auto. Stay in office. Stay in, is that your work? Kubanga fetu wagala accountability. Minister alwana agende, ajasa nyuse kubantu. Abala genti akola. Nenga ba appointing a minister, ngono gwebale tanga inagenda mu dwaliro. Obo msubira muti. Tomujukira. Zendula kwa appointment committee. Umanyi. Ateno wa regional cooperation. Yagamba yozi yali tamanyi nti yali tamanyi yaterera tambula bulungi buliza yaterera yagona luri yali mulwadi yagamba mtu alwana yagamba bwati zendi kufakisa leo yali seri yagamba nti yali tamanyi
nti minister abane kadi ya mafuta era ezimu ku nsonga anyanga driver ezimu ku ezimu ku nsonga joze twali tuwogeranga baganti okusenshali ya yarubadde omageda basho na wa parliament ba minister when you are unable to serve yeah kati ye yajja mu vetting ngashi he's unable already atone yazinyama zine but you allowed him to serve ha yatulira ku zoom ne tumuisa tugenda kula bakira kabungezi jina yono dalagwe twaisiza bade na yatone yazinyama zine yumbenga abaserikale bamukwatidirale nako kade mazino roho hata wali yada kula kanti wali wali era yarangiri ndako mawo kula kanti wali kula kwa manya ayo yali ku zoom amanya ina nolecho mwamiza mbali nabatulaba njagala abantu bano mbabulire bizu kabanda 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 how many times have I called you Nende reka kutyo sati samano ka submitting sati so deputy prime minister enga kaje tubina ngeri je byatandika tewabanga o parliament caucus ye nare mchalubanga lwa mini yaliye wakanyiza ko bintu bya chairman we nare eno ye source eno eno ya parliament ye 10 ne ye source yasoka natuite kololo obusungu we buva yasoka natuite kololo natugambe mwanyi nzagala nebasimba ne nakakongo nebagana okuwa peneti okuwa peneti ero mu mwami nsegumire yali omuko bali bakulembedde okulemesa yali Paul akamba ero omuko bali bakunga ababaka okungola president yali Sise Namuju owerwengo kunsonga ye mwanyi nagamba na yenze sitera nyo kulemererwa nja kukiza nga package yakuchiza omanye bulungi yakuchiza mulimba waita weeks na lete cha beiro mukoka simwe nyine eyasoko kisimbire kuli yali Yusuf Mutembuli awo nana anti bali muzira bekoka so I told you he whips using police yali Yusuf Mutembuli cha beiro yasoko kiganda na tulaba na anti this parliament Siri studying you. Na sirika. Odio nakalala ke mwakola. Eh. We omukulu kasaija wasoma budget. Budget wazira. Eh. Ne muyimirira. Ne mukubenga lo kasaija. Kasaija kasaija. Yakuka na gamba. But zenchisi na cha magazi chenyongera ko omusaji ebintu byonna byogedde no budget mata. Era mukoze bulungi nyo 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 kuyimirira ne mumwebaza bwe muti mukoze omulimo gwe kitimo naga sinana I have nothing useful to add encha na komya wete kandi sisa ko mukoze era kuolo lunaku lwenyini gwe lwacho lozo kwata ababaka kwatanika nga budget bamaze jisoma lwachi kwatanika nga bamaze jisoma because yali achimanya agenda jiz Mnumo mwasara umusangu waya soka na abuza mwagara musaye Nenga ataya jitendeleza na gama nungi nyona yasi Kwa nga zendo uza chiava kwecho mbini mbini yee tulageko Koye kare Tujisa mparlament Yari ya itad Yari ya itad Wale kwa wajisoma Na teka kumchi Omkono Amazoku teka kochi Omkono Yamanya Ntieno budget yebintu biyange babi jemu Atia akate bamuwaddi. So mwakubengalo nagamala baba yae pano. Eh bakubengalo ko bewadda masomero. Bewadda masomero ne ambulance. Na ambulance bazigulira abantu balozalize ndi musanyufu. Have nothing useful to add. Eno nange budget makula. Roko ebisatu biba bijimu. Magola bitano nsangu. Mie. Atia aka ali mbibiri. Aya. Aya hoteli bajisasulira. Rubowa bamwongedde ono waliwo investor wabogo gwe yaleta you can imagine yamuja Singapore nti na hiyo investor yamuleta wano umulimo gwa investor ogumanyi kusiga nsimbi munsi yafu aha government yene gena mu wa sente kusigula obungu gena musiga kusima sente gena mu wa sente atugureke mwanyi Ngagamata fyatye mwadi. Zezuze nyinyi. Nanti rwabogera mwa bilioni. Luli asatu musanvu luli ngatu. Mwa milioni dola 10. Nanti zoze bilioni asatu musanvu zetwa muwanga. Nelson tugume. Nelson tugume ono wentu ngamu. Owa aya. Eh. Twamuwetaka. Nitumusonyiwe misoro.
nazimba hoteli. Weyamalo jizimba, nagena najisinga mu banke South Africa. Omusango ne gumusinga abangi bw'obuwumbi lukaaga. Feke nyina. Mwami Museveni n'agamba nti olw'okuba hoteri eri in a strategic place, egaba n'emirimu. Strategic location. Tujja kufiirwa nnyo nga bagimututteko. Kati Uganda ke musasulire ebbanja eryo ery'obuwumbi olukaaga. Nali njagala kufuna muntu mumubuulire nti hoteri n'eba gitunda esigalawo wali. Kubanga iye ngeri gyakireetaga nti hoteri eyo yonna egende. Kati bw'otunuulira ebintu byonna. Bw'otunuulira ebintu ebyo byonna. Kati agenda okulaba nga mbijjeemu. Kubanga n'ekyakwanzi yakyogedde. MPs, because they can build a school in their constituencies. And then they say, honorable, oye. Chicha unaleo namboze, chaga nti wetuwajia, nitu kubira kasaijia mungalu. Kati gwe uwa, zikubire gwe. Ngafeze, tuwa kubira chiza. Yeya ino kujeri na agabachi. Esomero. Engaluzi na kubazi ze. Sosigwe. Engaluzi na kubazi ze. Achize mweli. Elabu otunulira. Kwe kuchitu itenga kuwa nunga nga mkambu mzibu nyo kuchitu itenga kuwa nunga. You're giving yourself excessive money. Excessive money, but we are giving Roko more. Waliwo project eyo kufula amatoke powder. Eyo yetu akajua bina. Ye busenyi. No, it is banana. Your project ya kufura powder amatoke. Powder amatoke. That word amatoke gatu no kufura powder. Banage. Stop making the debate. Obunga wa amatoke. Bwabakomyawo budget yeyo. Namanti eno parliament ye yagana rationalization. Okutonda okugatta ebitongole yunula byenali njagala biki Veo. NFA byani ye yagigana ne balema ye yagana bail eno parliament yagane mwanyi zango zigavu eno parliament yegabidde amasomero ne gulambyule satenga ebyo bintu binakolebwa ambulance zigena marwaliro ezigena marwaliro olina saba ye togena mu parliament nokoza buyinza bwonga mutema kati eno parliament bwemba nagisobola okukirijikiriza okuyisa budget yange eno nga bwenjagala ninakuba kwatamu katali ku budget ali ku supplementary by the way ninakuba kwatamu nayo lomu kubanga mwami rwomusha nakubuziza na gama nti ono wabaye ali mu oba wa gama nti nno Syndicate limu finance neba permanent secretaries ato lina be elimu natera kukuma sauni kubanga ona le mawanda nabalabo na bali mu cooperatives 10.2 billion ona le mawanda bamuvunana kubulankanya 1 billion akamba bamuvunana kubulankanya 15.6 milioni milioni 15.6 mudimi bilioni 3 waliwo mubaka wa opposition Naye kabanda. Lwaki toyogera songa wano? Lwaki toyambe nsi? Waliwo mbaka ayogera agira bwatanga. Ekintu ekyo kintamye. Waliwo neyali wano nagiraga waliwo era mukomawe. Waliwo ne mukomawe. Oli yagata na muntu mbaka wa position ya jeje. Namboze. Oyagala linye itsina. Leka kati njogere. Waliwo mbaka wa position. Bali omu yabunankanya buwumbi anambuna. Ate okumi n'obuna. Ulira 44 billion. Tebayinza muyita omanyirwa nsonga ki? You see oyo atabangula besigye. Amutabangula? Bw'onaamukwatako kati besigye tubadde tumutandise omutabula. Waliwo ow'ekkumi n'obuna oyo nanti kati kyagulanya amulibubi. Waliwo owobuna naye kakati nakyo tulina omulekeraawo kubanga baabufuna bati kabanda eyatabangula yawakanya n'omumeka afuna ati obuntu anti lekamwa noleka ngamaliriza kabanda kati bwe bamanya nti budget bagikomyawo omanyi bwe bamanya nti budget bagikomyawo kye baakola ebabaga aba finance bagenda bagamba 70 manyi budget bogikomyawo mu parliament speaker bwabala okujiteboringa minister eddayo mu komiti ate komiti eno ya budget yennyini tegenda kukkiriza kati kyeya wa komiti ne basooka bamuyita ku poliisi naye ne bamuta ku bondi najja tugenda okole
Kakati bamuita ku police. Yete basoka bamuita ku police. What's CID? Eh, basoka bamuita ne bamuta ku bond yonga kati gwe dayo. Kwanga bamanyi chipo china ava ku floor wano chigena ku dawa. Uwe mukachiko. Mukachiko. Kati bwe yamara okunyonyola simju na imena kati ne madam speaker madensa 17 no. Omukuru awandise baruwa etuonona ngafe betulemesa. Wayo chairman omukisa nyonyole sente zino waze ziraga. Chairman atandika. Oye madam speaker zinezimu zigenda kuzimbedwa lile jindi zinendala zigenda kuzimbula ambulances 10 abachala bafa amasomero justification yona najua bulungi nyo kati olwamala speaker namuza kati chairman obadde ogamba chinti sente tuzizeyo naka zikizeyo ali president tebansiba kati omuntu ali kubeyire okubondi kubanga luli kyasokola kuita kubondi bwati tule mbuwambe nakuta na kutege chintu cheka chigo chigane nga ateba jiri ni uinga kaungeza ako kenyini nolwecho gwebwe tuba tuli kugwajisa kukora bishu ebintu bye tuli mu tuli posturing za chokanja gala kuweza zete bilioni 14 waliwa na mwenyeze nyingi ze nyingi na ye 14 zo zibadde nkulu kubanga abamba ali balowoza anti za bulima ata na mwenya ana ati zimanyi 14 nana mwenya nazo zuulire nazo mwenya zuulire zuulire yete nyogera ze ni mugezi wa national youth platform ati za mulema nokwa account ngira leka nkubulire parliament ya Uganda che yakola yagende emitiana ne kwato mbake yaliyo wacha nkwanza na Maria Nankabiru ngabulankanyizo bumbi 17 kwezo sente ze nyinyi ne bamuteeka mukomera. Prime Minister wa Uganda Right Honorable Robin Nabbanja Musafiri navuge moto kanava je yali na jana amuja mukomera nga speaker byavuga nagende wanamuju ache story se constituency okay naye wano ne ba parliament ya Uganda yenyine akachiko ne kalagira ntyo muandiso wenkalakalira mu ministry ya trade olwesentezo zenyine agobwe nobuvunanyizibwa abo kubera accounting officer bumujibweko ku sente zakwasibwa mawanda ne banne bumujibweko era gobi nabumujjako omukuru nawandikira nacho benaga anko nawandikira nacho namwa nti nkulagira gwenga head of public service reinstate Gerardine Sali as the accounting officer for the Ministry of Trade full stop sebo Nazeyo ne tekene kamara kuvuga segumire katona muga amasegumire nachino anjagala nazeyo ne tegereza era anjagala zambali singa kisoboka ero byogere nga siriwo zemo dweta washone nage eringa firimu nage mwange byogere byogerwa tulina twala bilioni 10 na nyalo zambali mwana wewe siringa firimu zambali ukirango liku chivuru ngwanga lya firiringa zambali ukirango liku chivuru Echije chije. Andi laje ngamba zambali. Nazeyo wempulide kabandono ebyozo byange nebiddayo nebitambula. Ndi kulitu wali wano naye nali setegereza bulungi. Nyebwe naddayo ne netegereza video yabanse gumire banonga bali erwengo. Singa balete ekifaana nyao. Banse gumire bano bonna bayambala engoye myufu. Ebi kibi yugela. Alitamu. Baya ambale ngoye myufu. Koro. Amatayi nga mamyufu. Wega ti. Gabari wa erengo. Sati ya msegu mine te yali myufu. Yali ejirira. Nsaba ya kifana nyecho. Producer gena akitana mura. Bakuleke. Uliriza. Baya bali ya makumi ya namu. Obote bori kama rizoni. Zambali. Ekiambalo. Kishane bade chikuru. Jiwa wo chikuru. Era si chikuru. Ekiambalo jane bade chikuru. Kubanga yambalo bino. Era si. Era si gumire iwa wo kubiche bade na kubada. Ensegu mire. Ekizimu chava ku kamera. Kamera ya bichumisa. Era si chikuru. Boto chikuru. Era si chikuru. Ensegu mire. Iwa wo mubiri te bade tabifana. Ensegu mire. Nega wa yambalo bimi ufu ya yeru. Uliriza. Kamera ya bichumisa. Ze mungwe zangu. Era mubi mi ufu. Koro wali mbimi ufu. Koro wali mbimi ufu. Wali mbimi ufu. Na imu buru. Aha. Wali mbimi ufu. Esuti. Baya sati munda. Baya mbala buru nerwedi koro. Yali ya buru. Nenu mbali. Abena alemu kumukoro kwa wakumwe nekerete. Kawanda. Ama kumi ya anamu banabe. Yali ya white. Esati yali ya white. Bona. Nekubula kwe ya juki lorugoyo lwa yero. Tebali mbimi ufu. Eh.
kwete kifanani. Ne, lwakuba mwami zambali ono chategeza. Omanyi baba laba program eno kati tuliko nga batano. Neyo muntu aizo kufulume bonaga banambozo balabi. Wabawa yetise mukolo. Kati onalaika yaraba yetise. Kamale wate mukolo kubira. Ka ngome wase kule tupeyo sekubira. Ekifana nyoganyo chireta. Producer jachire chireta. Producer jachire dalila. Akine mwa kuswala. Kunge na kuswalira kuwerera. Ne bana omuliro mukumagwacha. Echambala kubabo ngambi. Kenembera. Ejja kuyigiriza abantu ennyambala. Olinde era bano bannange mbagamba nti kubanga tosobola kugamba nti kati bakomewo bagambe nti akati abali eza yunula ne mutajita kubanga oli atuuka ekiseera n'abuuza nti bano be baani yagambye nti ekitongole kiveewo nalaba Katumba Wamala almost shed tears mu parliament what nayagala akabamba naye kyenjagala okubuuza nti abaka ba parliament banaakola ddi ebituufu kaakati linda kukata kamaliza bo bagamba ababaka ba parliament nze ekyo kye twakola nze nali ndaba kye kituufu kuba nalowooza ministry eneddayo ministry eneddayo ddi efune bayinginiya ekoleki mu buzibu bwetulimu etekewo enguudo nze era bwentyo bwe najja naye kaakati ku ssaawa eno ekyo kye kimu kati ekiri wali mu kolido ebitongole ebyo mwalekawo ng'omukulu agambye biveewo kaakati mwali enguzi n'ebyo nabyo bikomewo amateeka gagenda kudda ne ge baali bavuddeko ne bye baali bakoze eki n'olwekyo bano bannange mbagamba nti enkola gye engeri gye baagendamu erwenge eyo nungi nungi balina tukomewo kati nga kati etteeka balikomyewo kubanga kiri bwe kiti nseegumire bwe bakomyawo etteeka ly'ebitongole netubizaawo kijja kuba kitwewaddeko ffeko obujulizi tinaffe tukkiriza twali tukoze kikyamu twali tulidde enguzi bwe tubanga kye twali tukoze kyekituufu tukiremereko ngaobaka ba paramenti yes oraba omanto y'okuyimirirawo mwenna ne mugaana eryo ye salvation yokka yokka eya paramenti if parliament does not assert itself nakana akatona ennyo ke mubadde mulabawo akamunyeenya tujja kukkirira ku kyano ekyabaminisita kye bagambye nti baminisita baagala allowance kugenda ku monitoringa nti betaagayoki batuule ku bwaminisita bwabwe ani abubagaanye kati ojja tuuka ekiseera bagaanye nti bamp nga ffe tuliawo tufuna musaala nti ate bamp eyo muno nayoki owulidde nti tubeerawo ne gu institution bannayuganda bagusasulira naye nga tegukyalina mulimu era we wali kyolunaku ne wabaawo omuntu agaa nti paalamenti njijjewo buli muntu agenda agamba nti wama kituufu ate babadde balinamukiso baminisita bebaba tebasobola genda ku monitoring nga ne paalamenti tekyasobola kukola its oversight duty njawulo kina okuba ntuzeeyo mu mbeera ya degree nti degree zino zijja bulungi lwakuba zooba zisomera mu paalamenti zijjanga biragiro ebitakwatwako naye njawulo nti wabeerawo ababaka ba paalamenti bakamuweka information yawunzikira eddala bw'oba okusazeewo nti paalamenti yeewambibwe ate noogamba nti naye bano tebafuna babeiro kiba kitegeeza kati ne liri essiga nalyo oliwambye yes obadde owuli olwana lino likyakulemye kakati ne liri nalyo beiro sijagalira ddala era wano bwe tuba tugenze mu kooti bwe bongezaayo edda oba wayongezaayo ng'omaze okupresentinga abagenda okweyimirira nti saawa 8 tetugenda okutuwa ensalawo kati abantu abeera mu kooti owulya begeye aga nti agenda kwetegereza bino byabana abantu byebaleese oba alina essimu gyalinda nga mulamuzi abantu ng'obulya mu kooti beebuuza agenda kwetegereza bino obujulizi bunoanabutunulamu bwagenda okutunulamu kyavudde ayongezaayo oba alina ssimu gy'alinze kubanga ekiyagibwe bwamala omuwa omukisa onalebo ssemuju nanga nti bamuwa omukisa abeeko kyagamba n'abinyonyola bulungi ennyo linozimba lyemukono lino tugenda kuzimba lyenakifuma lino tugenda kati olwawunzika nebamuuza nti naye gwe obadde ogamba ki sente zaaya nti abawe aya ali ku boodi nsegumire olusirika lwonna ku byetunyena naba tuddayo nti kigumbanza bannayuganda tegenda kulufunamu nyinza obutakitwala bwe ntyo nze nkya insisting nti still gavumenti ekyaliwo n'amasiga gakyakola nga nawe ogabe bakuyiga era nkimanyi bulungi nti ebiva mu executive bigenda kujja mu parliament
ngabo wala ba mugana kabanda David wa gamenti waliwe bitongole executive biya syndicate mu parliament okubiza mother ministries parliament neganti nedda bino tulooza nti bigende ate bino bisigalewo ye point honorable numbers ya emphasizing this time round bwebanga bikomezeddwawo tusigaleko kyetwakola ki kyetwasalawo otherwise bwe tuba tukikoze kitegeeza nti amaanyi ga parliament n'obuvunaanyizibwa bwaibwe yakukoze ki buli buswapt nga bukoze ki nga buvuddewo nokyo nze nkyalina okwesigwa nkyalina obwesigwa naddala ku simu nkyalina obwesige mu byesi eriwa eri ekyankwansi.